Kolo guno go kwanjula kuyindide makago omwami Padeiga ne muwala we Sofia Sindi na Maganda owengabi nga yanjula mwana munne Kajubi Faruk owensenene okuva emiti ya Namusingo era ssentebe wa Buganda Twezimbe omukungu John Fred Kiyimba Freeman na yeta lutumidde mwana. Omukolo guno gwetabiddwa abantu ab'enjawulo okubadde n'abasuubuzi abatutumufu okuva emiti yana n'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala. Babadde ayogerako eri abantu abeetabye ku mukolo guno omukungu John Fred Kiyimba Freeman akubirizza abavubuka okwettana ennyo okuwasa amangu kibayambeko okufuna obuvunaanyizibwa nga bukyali n'okusobola okwekulaakulanya amangu. Abantu bonna abawangudde obulamu bw'ensi eno bafuna ababeezi baabwe nga bakyali myaka mito. Aluka ogenda kukulaakulana ekyo njagalo kikubuulira. Faruku ogenda kutandika okunyumirwa obulamu kubanga olina omuntu agenda okubanga akulabirira. Ono era akutidde abaagalana okuwuliziganya mu bufumbo kibayambe okuwangala mu bufumbo n'okuweesa amannya g'abakadde baabwe ekitiibwa. Muno oyo mutuule naye muteese mukubaganye ebirowoozo ebibajja ku ddaala lino mugende kuliddako. Bakugambye okwagala munno muwulirize. Ku nsonga y'empisa ezeyongedde okusiiwuka omukungu Freeman akunze Abazadde okulaba nga bakubiriza abaana baabwe okwettanira ebibiina nga nkoba za mbogo bisobole okubabangula bafuuke abantu eggwanga lye bettanira. Abazadde abali wano mbasaba abaana mufube okubateekamu empisa ennungi. Naalibadde siyimirira wa singa nalikyana ku kyalo mitiyana nga bagamba ogwana ogwo ogulenzo. Tubasaba abaana bammwe mubakubirize bayingire ku bibiina ebyo bongere okubabangula. Bazadde ba Sofia Sindi na Maganda abanjulidde omwami we nabo babadde basaale nnyo mu kubuulirira abaana bano abagenda mu bufumbo. Obufumbo institution gye muyingiddemu si nyangu, si ya masanyu gokka, naye erimu okulinnya olumu obusozi olulala n'obeera awagonda bwe bityo. Naye mu mbeera yonna ebintu ebibasobangako mujengeri ffe bakadde bammwe tusobole okuba nga tukola ki tubabuulirira. Jagala nga tubondinga, jagala nga tumachinga.